Mulabye ebibaddewo olwaleero, mubadde ebibaddewo, mulabye ebibaddewo olwaleero nti omusango tegusobodde kugenda mu maaso olw'ensonga nti abawaabi ba gavumenti balaze nti bo tebannaba kweteekateeka kimala okutuwa obujulizi bwe bagenda okuleeta mu kkooti. Mukimanyi bulungi ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogwa Desemba omwaka oguwedde, era tukiggyeyo wano mu kkooti, kkooti yabalagira nti obutasukka nga 21 January bateekeddwa okuba nga batuwadde buli kyonna kye bagenda okukozesa ng'obujulizi. Baatuwaayo ka fayiro kamu kalimu statements 4, kalimu ne zebayita transcriptions oba ebiwandiiko bye balaga nti bavvuunula, babijja ku butambi obwa vidiyo n'obutambi obwa audio obuwulirizibwa, naye tebaatuwa butambi bwonna bwe bateekateeka okuleeta. Ago amaloboozi ge bagamba ge bateeka mu biwandiiko gali ku butambi, obutambi obwo tebaabutuwa, ate nga ssemateeka akirambika bulungi mu nnyingo eya 28 nti byonna by'ogenda okuleeta ku bujulizi ng'owozesa omuntu olina okubimuwa ng'okuwozesebwa tekunnaba kutandika. Babagamba babituwe nga 21 January, n'okutuusa olwaleero baatuwaako bitono mu volume 1, naye balina volumes endala mbu ze baleeta, ate tebatanaba kutunnyonnyola volumes ziri mmeka. Kati olwaleero bo bennyini bibakalidde ku maaso, kubanga bulijjo batuteekako nnyo olukongoolo nti abo balooya ba Besigye be bavuddeko embeera eremesa omusango okugenda maaso, abo bali mu mizannyo, tebaagala kkooti ewulire musango guggwe, abo ne batuteekako olukongoolo ne mwami Museveni yennyini ne batayebwa abo sipiika, deputy speaker n'abalala bonna eyo mu gavumenti, abo abalooya. Olwaleero bibakalidde ku matama bwe batuuse wali nga bo bennyini be bagamba nti tebali ready. Mukimanyi nti fayiro eno bagireeta ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokutaano omwaka oguwedde, n'okutuusa olwaleero nga bagamba obujulizi buwedde, naye n'okutuusa olwaleero obujulizi obwo tebabutuwanga. Twebuuza sookera ddala, obujulizi bakweka bwaki? Obaba nga balina obutambi nga basobola n'obutwala ne babusaasaanya mu social media ne batandika obugabagaba buli wamu, lwaki ffe balooya tebabutuwa? Nti obutambi obuliko amaloboozi ga Dokita Besigye n'abantu be yali agamba nti simanya bagula emmundu, simanya bamonitoringe wa gy'abeera, wa gy'asula, simanya bagule drone, mbu baagala kutta mwami Yoweri Kaguta Museveni, obutambi obwo obuliko amaloboozi ago bwe bagamba bwe batadde mu biwandiiko, lwaki tebabutuwa n'okutuusa olwaleero? Kati bagambye nti bajja butuwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokusatu, katubalinde. Naye ekyo kyekiremezza ne hearing okugenda mu maaso, nti obutambi baganye okubutuwa. Ate weebuuze nti oba bulijjo babulina, lwaki tebabutuwa? So yembeera eyo gye batutaddemu. Naye ffe ekisinga okutunyiga nti bwe bulamu bwa Dr. Kizza Besigye, mumulabye agenda ayongera okunafuwa, yegenda anafuwa, yeyongera okunafuwa, era tuze tusaba bail emirundi mingi, kooti negaana okumuwa bail, naye tukyatakula amateeka na buli kimu okulaba nti tufuna orders eziyinza okuba nga ziyambako ku mbeera y'obulamu bwe, naddala okulaba nti abasawo bamuwa obujjanjabi obumala, ate nga nekya bail tetunnakivaako, okulaba nga ava ali bweru asobole okuba nga yeerwanako ng'ali bweru, ate n'okuba nga yejjanjabisa ng'ali bweru wa kkomera. So ebyo byonna tukyabiremeddeko mu mbeera yonna. Mwebale nnyo, mwebale.